Nantongo nali namuwa ku sente ezigenda million 10 nemu nga yansuubiza okuntwala ebweru mu the US of which teyakituukiriza nali namukwasa document yange passport kwa joke following aje information enkwatako nga agamba agenda tutwala as a group kisaa kyatuuka nga tatuwa mileage nolwokulaba ebanga ligenda twali kigenda maaso awe twafunira red flag ne tugamba nti ono kyabika tatuliiko ali ku bibye bwe tubanga abamukubira addamu kunyiiga kubanga yeetiisa abanga ayagala otutiisatiisa ebintu ng'ebyo tagenda tukolako ne tugenda ne tumuloopa ku poliisi bwe tumuloopa ku poliisi y'ejjinja baamukwata n'agulirira poliisi ne bamuwa bond y'okumala emyezi ebiri naye before giving her the bond ng'agamba nti waaviirayo bonna waaviirayo tajja kusasula sente zaake looza wali wakye wajja mu munze ninga gwe wajjako omutwe ntambula nga kiwuduwudu sikyategeera. Hello? Hello? Yes, Sophie. What? Good evening. How are you? I'm okay, how are you? I'm good. How far? How far with what we want? With what we had discussed about. We are still on program. Because I'm seeing it's taking really long. How is it taking long? We agreed. One day I saw Kabajikola, then the second one is... Omukyala Sophia Nantongo mukwatagana mutya yegwe omufuna otya okubanga akutwala wakugamba ebyogendebwe okukwatagana ne Sophia namumanyira through my elder sister it was a referral in that way ne ngumira ku ekyo nga mmanyi nti engeri gyali mukwano gwa sister wange abampa mileage bamukwata Sophia bamukwata ddi bamukwata gulo omwezi oguwedde omwezi gwa December oguwedde navaayo ku Saturday the next day we bamu releasing a police bond yalekawo ku police bond yalekawo ku police million 3 as an exhibit muri bameka I don't know in number Bwenga yali agambye oba yali akugambye muwa sente meka omulimu gutuukirire yali agambye million 15 of which tali tumuwadde ku million 10 nemu kati biseera kiyo yali agambye okutwalira muta byo byona byona mbitandika ddi mwaka ki twali bitandika gulo mwaka oguwedde in the month of June nga atuwadde October that's when I have left for the US went again to kiganye ngambuza information ekwatagane passport yange ate nga passport najimuwa namanya katono omuntu ebintu engeri gyabikolamu it's not straight kati gwe kikyosinga okwa